era naye alumemba yakobo ino vayo balina anyway naye awadde mu kkooti leero ajya ino obukakafu nti kasita batandika owulira kuba ayina declaration emu ku emu emu ku emu obajje yakobo ennaku zino tatera kwogera babi ebimmalamu kumanya bakutawanyiza nnyo I know kakola emirimu gye bana alabireyo naye musawo musajja alemeddeko so I don't know jekinagwera neka tubalabe jekinagwera mutufu ajja yita newa yakobo bawira nkolo koto ino okukka katubusabe at all times an advocate must be in possession of the valid practicing certificate. Court yetuise twetegereze amateeka agagenda okugobererwa okutambuza omusango guno bali ku dembe guyawabira Jacob akuguzibwe ku kifo ekyebunamwaya division oluvannyuma lwakati kukebyokulonda okulangirira omuntu omukyamu eyalitagozeza bululu namwongera ogulu nasobola okumwanga so kkooti ebadde etuwa amateeka getugenda okugoberera okusookera ddala abantu bagenda kubeerera ddala batono mu kkooti tetukkirizibwa kuleeta bawagizi baffe oba bawagizi bamaamibawagizi bakati kukebyokulonda oba bajjako okugyako abajuluzi bokka abaana babeetagisibwa nga kkooti bweneebyeragidde ensonga eyokubiri amateeka agakwatagana n'okulwanyisa ekirwadde kya covid-19 gagenda kugobererwa nnyo okwewa amabanga okwambala masks n'okunaaba mu ngalo olw'okwesiiga sanitiza ensonga eyokusatu kkooti etukugidde nnyo okwogera ku binaagenda maaso mu kkooti ng'omusango tegunnasalibwa kugenda ku talk shows okugenda ku radio nga tugezaako okuwa ekifaananyi ng'ebintu ebigenda maaso okutambula era n'atukuliza etteeka erifuga bannamateeka erya Advocates Act eddala kuwaira ku 17 nti kkooti esigaza obuyinza okubonereza looya yenna abeera yeyisiza mu mbeera kyamu atukubiriza nnyo balooya n'abalooya okubanga tuwa ekitiibwa nga buli omu awagira munne w'abeera asobodde awatali kuteekawo omuwendo kubanga gino emisango si gyaffe nga balooya emisango girina bannannyini kyo kanaakasemberayo ddala tukomawo wano ku lwokutaano ku ssaawa 8 omusango guno gutandike batandike otutuwa eggubo oba bwe tugenda okuyita tugenda kutambula tutya n'okutuwa ebiragiro byennyini nti ebbanga bweritya omusango guno gugenda okusalibwa era kkooti neesalawo kubanga oli akuguzibwa olwaleero kyabaddewo kkooti wamu naffe tugenda kutwala obuvunaanyizibwa okumutegeeza nti ku lwokutaano ku ssaawa 8 tuli wano mu kkooti okutandika okuwulira omusango okusingira ddala ensonga ziri nga 3 oba 4 okusookera ddala tuvunaana akakiko k'ebyokulonda polling stations ez'enjawulo bayongeramu obululu DR forms zetulina ne bakansala ze babalangirirako zikwatagana n'ezaffe naye bwetulina electoral commission nga yo yakyusa DR forms neyongera oli obululu obutakwatagana n'abalonzi baali balonze ku lunaku olwo so tusuubira kkooti ku lwayo nga tuli wano mu kkooti okulangirira nti nga bali ku ndebe yawangula akalulu ogyeko kuba nti nze yanzijako obuwanguzi bwange yali azaamaanya abantu ba bunnamwaya municipal division kubanga mu kiseera kino teyabasobozesa kunyumirwa choice yaabwe gye baali bakoze nga bayita mu kulonda bbaale Ferdinand bali ku ddembe nga ssentebe teyeewulira nti ssentebe okusinziira ku bigenda maaso engeri gye yali tategekeddwa kimala ensonga zikyamulemye okutambuza obulungi mu kkooti tegenda kubeeraku kuba kyemmanyi olumu ekiremesa abantu okulangirirwa obulungi diara fomu zezimu zewooba wandisinziddeko okulumiriza oli ziba teziriiwo naye ezange zonna nzirina n'eza electoral commission zeyasinzirako okulangirira eziri certified nazifuna nzirina era buli ensobi eyakolebwa tukirina okay ye
ebintu byo bitabuse endowooza nga mugumu. I know. Kino kinaggwera mu feva yaffe. Katusabe Katonda. I believe. Nsubira muti Katonda ajja bitukolera ebisinga. Kale, tweyongereyo ndowooza. Actually, I'm saying hello to my babies, Sadima and Latifa. They are watching. I love you so much. Okay.